Check microphone 1 2. Check. Sound check microphone 1 2. Check microphone 1 2. Kenya yari ku matundu ba. Ramon, Django.
Kalo mukuru sebo nsanyuse nnyo okulaba naye ate nkusanze mbobi munnaku bana yenga kitalo kitalo ebya jjajja waffe kitalo nnyo omugenzi ono obadde olinawo omuyita obadde omuyinako akakwate nnyo obadde omuyita oti omugenzi ono abadde jjajja wange era jjajja wange ono olwafudde abadde omu ku basoose otegeezebwa kuba mbadde mukwano gwe nnyo jjajja wange oyo abadde omu ku baali abakuza bange nga nkula era abadde mukwano gwange nnyo jjajja wange obulwadde bubadde bumulumaluma era bumulumye naye mbimbi jjajja wange bwe yasaba Allah saba Allah aleme mulwaza nnyo ku kitanda abantu kumujjanjaba nnyo okutuuka kumwetawa era jjajja wange yasaba nnyo abamu enfa ennungi jjajja wange yafudde mu nfa ennungi nga gye yali ayagala abadde muntu mulungi kyenyinza ogamba mpozi jjajja yafudde kusaaza abadde musanvu ogw'ekiro nga bukya mawulire gasaasa nnyo nnyo ku ssaawa munaana ffe baatukubiridde ne tugenda ku ddwaliro kodi Kampala ne tubeera eyo ne tuvaayo ne tugenda mu maka ge kodi Kampala ne tuvaayo ne tugenda okiryalinga bode ye e Kololo gye twavudde ate ne tujja wano omwenyezi oyita nga muzeeyi waffe ona aba muzeeyi waffe honorable Nsereko aba muzeeyi wo bambi byannaku osobola tuwuliramuko ku byafaayo by'omugenzi ebitinitini byobanyiiko byobadde omanyiiko ebyafaayo by'omugenzi manyi bingi naye nja kwogerako bitonotono ebimu ku byafaayo bye abadde ayagala nnyo bazzukulu be era ebimu ku byafaayo bya jjajja nga bw'omukyalira akunyumiza okuva nga gavana okuva nga RDC nakolako ku TV kyenyinza okugamba abadde muntu w'abantu era abadde muntu wanyumya ennyo kyenyinza okugamba ekyo ku nteekateeka z'okuziika zo ziyimiridde zitya nteekateeka z'okuziika kyemmanyi tezinakyukamu kuba etwadde kodi Kampala ekiro waka makage honorable yabadde ayogera kuba we twabadde awo nga famire twategeezezzaako nti agenda kuziikibwa enkya ku lwokuna ku ssaawa munaana mukono mukyaggwe mubuliika tetugenda omuziika so si Masaka abamu babadde bagamba Masaka kyankoole Masaka bukodomi bwe kodomi bwa jjajja si gye tugenda okuziika lwakuba nti abadde agendayo kata ntubamanyi gye bamuzaala naye nga weeno buliika bukyaggwe era gye tugenda omuziika enkya nshaa leero tugenda kusula wano ne bode kale sebo tweyanza nnyo tweyanzeege mwoyo gw'omugenzi omukama ag'omusekisa mu lusiraamu bagamba musabira Allah amusonyiwe byamusobako ate ebirungi abimusasulemu empeera obudde buno jjajja bye yasobya tobyogera abula ebirungi byakoze bye bibadde ebingi naye tetugambyeko ku mannya g'omugenzi abadde amannya ye Abdul Nsereko aja Abdul Nsereko kibi nnyo kibi ddala kale sebo se Allah amwecumule ekyemirembe kale sebo Ay, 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 ay
Muri twa wana kubuza